mwakazike emirambo gy'aba masheikh emeka Allah abasaasire nafe atusaasire wali oteriyo sheikh ali amin musooka kubatolera salaamu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu n'okuba alowooza alina musiraamu munne mugenda kwanjula mutya basheekhi nga babasimbyeko nga baabakuba masiraamu bannaabwe tabtaguna arda hazihi dduniya basiraamu kabenga si musiraamu kabenga musiraamu omusiraamu takkirizibwa kutta nafsi naddala allati harama llahu illa bilhaqi okujjako ngaomuntu omuttidde ensonga entuufu obadde bwebasa omusajja naakuba oluggi bwojjeyo effumu olimuyisiza mubuyisa bilhaq oyo muttidde ku nsonga yaki omusanze ku mukyala wo naga assalaamu alaikum waalaikum ssalaamu oyo ngaomuttirawo oba omuttidde ku ki bilhaq illa bihi bilhaq naye waliwo enzita nze naawe ne muwalawo gye mulina buli lunaku tugenda ku tauba katono mbadde nnonya amazambi agatutawanya ge tusaana okukolako ki olwaleero mbuuza temusirika okujjamu olubuto ng'olunyweredde eddagala ne luvwamu nga lubaddemu eruli oba se nafusi olwobadde tugise omuzadde yali ayambye ku muwala we okujjamu olubuto awanike ku mukono tumuyambe tumuyambeko nga tetunnafa mwana we yali asoma ne bamufunyisa olubuto ne mukola amazambi abiri eryobwenzi mwakkanya nti lutujja kusobola okuwera ennemba nalyo n'omwana tumugjemu mwatta omuntu oba temwatta ne mulowooza nti allah balaba oba tabalaba eryo zambi oba si zambi lyetaagako okwenenya oba nedda yita muwalawo ne maama we mutuule mu ddiiro musooke mukaabire essaawa namba mugambe ayi allah tusonyiwe twatta omuntu mu maka muno mulimu omulambo kituufu oba nedda ennaku zino abaana bawala bajjamu embuto nga ne bazadde baabwe bakkaanyiza nabo gyekiri oba tekiriyo enewamu ate kingi nnyo bwe mbagamba nti muwanike mwenna muwanise wayambaku mwannyoko yali asoma oba olubuto yali mufunyisa teyali musiraamu noga nti oyo omwana tasobola kubeera wane wange tutunuulire ensonga eyo nga tonatunuulire oli gwakubiddwa sasi tolina njawulo naakubye muntu sasi ose nafsi allah gyatakulagiranga kokukola ki ekibuuzo kiri nti kino nno nakyo kizibu tukyenenye nga tetunnakola ki mbabuuza omukazi amire empeke azimirira ki tafuna lubuto olubuto lubeera muntu oba si muntu abeera muntu tukanye mu kooti yaffe ey'oku nsi abasse omuntu oba abatasse nga bayambagana nebba oba nedda oluusi yekka oluusi nebba tukanyiza nti abasse bwe kiba kituufu nga abasse mu nju yammwe mulimu emirambo emeka muli redi okuwera ennemba nagyo omwami n'omukyala ekyo kiri kunze naawe tutta bameka olunaku oba omwaka emirambo gibemeka sheekha omwaka olituuka mu maaso ga allah ng'oyina emirambo gy'otaateeka mu bwongo obwo kati kikuyambyeku okutegeera nti ekooti gye tubaddemu etegeeza nti oba okoze eki ogwe tukwesalidde kakati bwobosse okuva olwaleero okitegedde onooyongera okutta oba tooyongere mbakakasa mugenda kwongera
mugenda kukoma awo kakati oye mungu amusasi deyaizi abata naiga mchata ila yaumil qiyama baka lulifa monsi na yabo bose tulinga abata tana yetu nigini na muli waliwe mirambo ejiri yao nga ye Allah jimanyi mirambo nga mumanyi si mirambo accountability tusana tukole kutawuba siwe chiri omusajja yata abantu chenda mumuenda hadisi mujimanyi na yewe yine nya baamusonyiwa bata baamusonyiwa gwe wakajamu imbuto zizo mukazi achali mugole olwokuba wasoma nnyo oluzungu nosaasira Allah tajja kusobola kuliisa bantu bano emmere eweddewo n'ettaka ttono mulwera mulimu enju mmeka akati abachina be batuguza buli kimu si be basinga obungi hatta n'obuti obusokola ennyama ng'omaze okulya batuwambako amagezi nabo bwabachina songa mwina kalitunsi nga mwatadde ekityawo mukyasizaako omwaka mulamba buli omu n'asokolanga bwayagala